Mekwano gyaffe abalungi abatuuliriza nate ku Salt Media platform zizo natubaniriza akawungezi k'olunaku olwaleero. Olunaku lugenze lutya? Olunaku lugenze lutya? Olunaku lugenze lutya? Waliwo akawewowewo naye ate nga lunaku lutambula bulungi. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Yeebazibwe oyo atuwadde ekisa. Mbakulisaayo abava ku mirimu abatuuse waka, abakyali mu kkubo, ate nammwe abatuuse obutuusi ku mirimu, abali ku night shift, abatuuse ku duties ez'enjawulo mu nsi yonna, kubanga Salt Media mukutu gwa nsi yonna. Salt Media mukutu gwa nsi yonna, ku radios omukaaga kwe tubatuukirako mu bitundu by'eggwanga bitali bimu, ate ne ku platforms zonna eza Salt TV. Platforms Salt TV ogisanga kuva ku free to air, awatali gantu waliwo gy'obuuka paka ku DSTV obeera ku Salt TV. Abali emitala w'amayanja, abali ku Salt Media app, abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt, tubaniriza data wa moyo Mukama Katonda amubabalire. Abasabi n'abasiibi ennaku zidduka. Abasabi n'abasiibi ennaku zidduka, speed ya yiri lunaku lwa kusatu, olunaku lwa leero lunaku lwa kusatu. Lunaku lwa kusatu naye ate nga mu nnaku z'omwezi ate lunaku lwa musanvu. Mwezi gwa April rather, mwezi gwa April ennaku z'omwezi ziri musanvu, ekitegeeza nti omwezi gweyongedde okudduka era kitegeeza nti omwaka gudduka. Naye nga mbeebaza nnyo engeri gye mujjumbiddemu Salt, engeri gye mujjumbiddemu okusingira ddala Katonda, engeri gye mujjumbiddemu okusaba, engeri gye mujjumbiddemu okusiiba, engeri gye mujjumbiddemu okwegayirira. Owa Salt TV asolba kuonerako katono, abakonereko abalage ekibadde ku Canaan Land olunaku olwaleero. Abalage ekibadde ku Canaan Land olunaku olwaleero, nga bwe nagamba nti ffe tetulina mbeera ya budde. Embeera yonna obudde gye bubeeramu buba budde bwa kuweereza, buba budde bwa kutendereza, buba budde bwa kunoonya Katonda. Mwebale nnyo abaze abangi olunaku olwokusatu. Olunaku olwokusatu, olunaku lwaleero ku Canaan Land kibadde kiyitirivu, kibadde massive nga bwe boogera. Ddala mu butuufu tuli mu nnaku ezisembayo okuweza ennaku 40. Buli lunaku olaba kipya, buli lunaku olaba kipya, buli lunaku olaba kipya. Ennaku ezisembayo okuweza ennaku 40 ez'ekisiibo twagamba tugenda kuzzaako buzza, tewaliwo kuwummulamu. Olw'omukaaga mmwe n'abatasobodde kweyiwa ku Kanani mu nnaku zino, olw'omukaaga twalutaddewo abakozi, abantu ba bulijjo abadde bagenda ku Kanani n'abadde batajja, mwenna musinkaniye ku Kanani, abatali bamemba ba House of Prayer, naye nga ogamba njagala kubanga nange ntaapinga ku mafuta ago. Yes, ngenda ku anointinga nga bwe nkikoze olwaleero, nga bwe nakikola okuva ku Sunday, Monday, Tuesday, leero ku Wednesday, enkya ku Thursday, ku Friday, ku Saturday ye service esookedde ddala mu mwaka gwa 2021 okubeera Saturday service ku Canaan Land. So ku Sunday lwe tugenda okukiggala. Sunday lwe tugenda okukiggala mu maanyi ate amangi ddala. Abatasobola kusiiba nnaku nnyingi, eno wiiki bagyeyimbyemu, bagambye nedda. Eno wiiki tuteekwa okugyeyimbamu. Ate nga Mukama waffe bw'atyo, Bayibuli etugamba nti ayina be yaleeta ku ssaawa 2, ayina be yaleeta ku 3, ku 4, ku 5, ayina be yaleeta ku 6. Waliwo abajjirawo mu ttuntu eringi, waliwo abaali baakatuuka. Egamba nannyini nnimiro be yali yakatuusa, ate olunaku ne luba nga luweddeko, n'atandikira eri ku baakajja ng'asasula. Katonda n'atandikira ku baakajja ng'asasula, naye nga bonna be yaleeta yakola nabo endagaano. Okenda okutandika omulimu okusaba 3 nti sente zijja kuba bwe zikolera nti zinkolera. Ow'okutaano baalagaana, ow'okumukaaga, ow'okumeka bonna baalagaana. Naye bwe yatandikira ku baali baakajja, bano abaali basoosewo ne bazimba omutima wangi. Bwe yatandikira ku baali baakajja, abaali basoosewo ne bazimba omutima ne bagamba nedda. Asasula atya bw'atyo? Bano abaakajja ayinza atya okubawa ekyenkanakana n'ekyaffe kyokka kye beemulugunyirizaako ate baakiragaanye? Mukama waffe Yesu agamba nannyini emiro n'abuusa, sirina buyinza busasula muntu nga bwe njagala? Tetwalagaanye.
ezamwe sizibawadde. So mu mbeera eyo singa baali tebazze mu byakwemulugunya, baalina blessing y'amaanyi nnyo kubanga baalina ne experience y'amaanyi bye baali bayiseemu, olutalo lwe baali balwanye, olubimbi lwe baali batambuza, bandibadde balwenyumiririzaamu, eyakajja ate n'asasulwa weera ne good, ne waliwo byamiisinze. Omwana okubanga yakajja n'asoma bulungi, amiisinga experience y'essomero, asobola okuba omugezi nga bagenda muyitiramu era ayitire waggulu, naye waliwo kyamiisinze. Naye nga ye Katonda kyeri ayagala okulaga nti bino ebintu si byakukeera ate si byakugayala. Togamba nti nze nditandikira wenjagala, naye kyagamba nti woobitegeerera n'ogenda ku mugendo, empeera ebeera y'emu. Alibeera yakalokoka Yesu alyoka akime ekkanisa etaliko bbala wadde olufunyiro, aligenda mu ggulu lyerimu n'oyo yalokoka edda wangi, aliba yakalokoka bw'ati Yesu n'alyoka ayabula akagombe ne kavuga, aligenda mu ggulu lyerimu n'oyo abadde atambula olugendo lw'obulokozi. Enjawulo nti experience yona atambudde mu lugendo lw'obulokozi nnungi nnyo. Okay, so nze mbasanyukirako abatwegasseeko mu wiiki eno, era kyenvudde njogera ebigambo ebyo. Naawe abadde aludde nga tusiiba tusaba wamu twegayirira, sanyukira abo abatwegasseeko mu wiiki eno, osanyuke nti waakiri basazeewo okutwegattako even at the last minute. Era tumalirize nabo wiiki eno, era nabo ebyabwe Mukama abiyingiremu, nabo ebyabwe Mukama abiyingiremu, abajjeko ekivume. Tugenda okufuluma ekisibo ky'ennaku 40 nga neyasibamu wiiki emu, naye ali ati neyazitandikira ewamu, era naye bw'atyo. Nabadde nnyuma n'emukwano gwange omu musawo, n'aŋŋamba nti singa abantu bamanyi, musawo naye ate mulokole, n'aŋŋamba singa abantu bamanyi, singa bonna bagoberera ebisiibo by'oba olangiridde, abantu abasinga obungi concentration y'amasavu yebaleetera okulwala kansa n'endwadde ezitamanyiddwa muwendo. N'agamba naye abantu abagumye ne basiiba ekisibo kino eky'ennaku 40, kyova olaba nga abamu mwajjayo sikaati zammwe ezibadde zitakyabatuuka ze mwawumuza edda. Mwajjayo sikaati zammwe, mwajjayo butoopu bwammwe, amasuuti gammwe mwagajjeeyo, gali ge mwali mwawanika agali gatakyabatuuka, kati gabatuuka, kati muli ku normal size. Empale zammwe abaami mwazijjeeyo ezaali zitakyabatuuka ze mwali musudde eri, era ojambala n'owulira nga efiitinze bulungi ate ng'owulira n'emirembe. Kati ate we twayingirira ekisiibo, empale ze twali twambala kati ate ekumalako emirembe, kubanga ate olina okusibira omusipi mu katuli akasembayo, ate olina ogifunyaafunya, esaati zibalebera, obwali bufiitingi kati era bwe bufiitinga. Kitegeeza nti you have benefited, musawo kye yabadde aŋŋamba, you have benefited physically and spiritually. Ekisiibo kikukolamu omulimo gwe bayita free detoxification. You detoxify yourself unknowingly that you have survived many risks of diseases and sicknesses. Viruses nyingi ezizikiridde ezibadde ez'obulabe mu mubiri era ne mu bulamu. So twebaza Katonda nti wiiki eno etukwasa eky'omubiri, etukwasa n'eky'omwoyo. Twayogera ku Sande ntugenda kuzzaako obuzza tewaliwo kaseera ka kuzanyisa mulabe kubanga n'omulabe tali mu muzannyo. Omulabe wo Setaani ali serious.
so mwebale nnyo ababaddeyo olwaleero tubeesunga olwokuna twesunga abantu bangi nnyo ku lwokutaano twesunga abantu bangi nnyo ku lwomukaaga enkubo beetonnya oba gwaka tugenda mu maaso n'okwetagguluzaako omulabe ate twesunga ensi n'ensi ku Sande eno ng'ennaku z'omwezi 11 nga tumaliriza ekisiibo ky'ennaku 40 ya ekisa Mukama akimpadde tewannaba kubaawo afikka nti musumba tontuuseeko nze tontaddeeko mafuta ate ndowooza wano twagenda ku advantage waliwo omuntu yakwatanga amafuta naye n'agajjamu nga tegamumala naye gano ag'ebbomba nsaba owa control room anteereyo ku anointing eyo engeri gye twanointingamu enedde teekayo balabe gano ag'ebbomba sinze nga pima engalo kasitenyiga bweppa ofunira ddala g'okwatako ku mutwe gwo n'oyongera okunyweza essaala eyo gy'obadde osaba ate n'ogajjaawo n'ogasiiga naye ku kitundu kyonna eky'omubiri ky'oba oyagadde ogasiigako nga gakumala gano ag'ebbomba Mukama ate yakitukolera bukolezi so buli omu nsobodde omutuukako buli omu mutuukako era nzikirizanga ne ku lwokunangenda kuba nointinga ne ku lwokutaano nja batuukako ne ku lwomukaaga ennaku zino zonna parking weeri ya ne ku lwomukaaga ojja kuyingira opaakinge mu Kanani owa pikipiki ow'emmotoka olw'omukaaga ojja kuyingira opaakinge mu Kanani olunaku olutali lwa kupaakinga mu Kanani lwe lw'Essande lwokka twebaza baneiba baffe aba hotels ez'enjawulo mwebale nnyo okubeera ba good neighbors baneiba baffe ba residents mwebale nnyo okubeera ba good neighbors twebaza abantu bonna ab'omu Makerere Kikoni mwe tuwangaalira awali ekkanisa ya Mukama waffe mwebale kutwagala mwebale kusenza abantu abo abaleeta ebidduka okuba leero twaddamu okusaba nga lockdown evuddewo tetwaddamu kuba na parking ku Sande ku Kanani parking ebeerawo mu nnaku njereere nga kye tunoonya tuleme okulisikinga obulamu bwammwe omuntu yenna bw'abanga azze ku Kanani obulamu bwe yazze nabwo tububalanga bwa kitiibwa bwa muwendo kubanga singa tabadde mulamu tetwandibadde nga tumufuna twagala obulamu obw'omwoyo bubeere butereevu obw'ebirowoozo obwo bubeere nga butereevu n'obulamu obwa bulijjo physically we need you when you are completely well so kyova olabanga ku Sande tetubaawo na parking abantu bapaakinga mu neighborhood wonna ne bajjuzaayo wadde bw'obajjako akasente akatonotono erudde eyo naye era twebaza Mukama tewaliwo okwemulugunya tewali complaint eraga nti waliwo ekintu kyonna ekyali kibuze tutegeregana tewaliwo complaint yonna eraga nti waliwo ekyali kibuze nolwekyo twebaza Mukama nti ne baneiba nabo akatono ako ke babajjako batwala ka security now olw'omukaaga lwa wiiki eno tujja kupaakinga ku ttaka lya Kanani ejja kubanga bwe tukola mulankyawa tujja kupaakinga mu ttaka lya Kanani jangu ne pikipiki yo boda oba eya bulijjo jangu n'emmotoka yo tujja kupaakinga eri wansi then waggulu n'amabanga gonna agana bagasigadde mwe tugenda okuba nga tukolera social distance yaffe bulungi nnyo mask togirekaayo temperature ogiraba tugikebera bulungi sanitizer tukusanitize nga tukyakukuba olupiira wenna nga bwe twatandika bwe tuli records mwebale nnyo tugondezaamu nekibanga newankubadde ng'osaba buli lunaku naye buli lunaku okkiriza tuddemu tukugyeko records wavudde wa buli bwe butinge bye tebikyaliwo kubanga ebyo byajja ne COVID. Those are the SOPs. So twebaza Mukama Sunday service ngenda kuba anointinga mwenna
wadde naba n'obukoowu bwa wiiki eno yona n'obwa Saturday naye waakiri Katonda abeeko kyakutula ku bulamu bwo tubeeko kye tutuukako tubeeko kye twekolera tutegeregana mwebala abeetegekedde wiiki eno abagamba nze eno gye nguddemu ne nga ngisiiba nnamba ostrugglinga naye is worth it ngambye nti ostrugglinga naye is worth it so twebaza Mukama olw'ekyo mwebale nnyo abawayo sente za Pentagon mwebale abawayo sente za Pentagon abatuteyo sente zammwe nsaba batugireyo Pentagon tubeere nga tugira bakaawo yes owa control mukati jayo Pentagon nga sibye ebiri ebyogamba nti tugirabira mu kirango Pentagon eyo nga bw'ogiraba ali ku Soroti TV egenda kubaawo kasita Katonda yaddira ekirowoozo n'akiganya okugenda ku lupapula abakugu ne batutwala ku ddaala eriddako okuba nti ate Pentagon yamala neeteekebwa nemu ekyo ekifaananyi kyolaba then kati tujja gisimira emisingi era ejja kubaawo abakatwegattako ebyo ebizimbe byolaba ekyo kye bayita 3D tewaliwo kizimbe kiri ku Kanani tusabira mu kibangirizi tusabira mu tent ate abasinga obungi ne basabira ebweru wa tent actually percentage ntono nnyo ebeera mu tent kyova olabanga abantu beebuuza ne bagamba tewaliwo shelter tewaliwo air condition tewaliwo floor buli kyolowoozaako tikiriiwo naye abantu nga bayiika buyiisi biri byonna byoyogerako tuyinza okuba nga tetubirina kati gwe tulina yanaabitutuusaako wangi byoyogerako byonna tuyinza oba tetubirina kati naye gwe tulina ye Katonda omulamu era yanaabitutuusaako era abangi gwe beeyunira mu nkuba ne mu musana mu nfuufu ne mu kisooto ye Katonda buli omu gw'amanyidde ddala byamukoledde oyogeranga bitono ku bantu abo ab'oku Kanani buli omu alinayo kyagamba nti naye kino Katonda singa saamukwasa wano sandikifunye emyaka gino. Everyone has a testimony. Very many people has exclusive testimonies. Abantu balina obujulizi obwekusifu. Abantu balina obujulizi. Balina obujulizi n'abaana baffe n'abakyala n'abaami bonna balina obujulizi. Kyova olaba wiiki eri ku Good Friday enkuba yatonnya ekiro kyonna neekera ku makya naye zaagenda okuwera ssaawa 2 ng'abantu Kanani bajjudde. Olyaga nti enkuba what is enkuba nze ekyennonayo ku Good Friday nkimanyi. So ngera bwolaba commitment ya wiiki eno nti omuntu kyanonawo akimanyi. So luliba lumu ng'eyo parking gyolaba mu animation ng'ewedde okuzimba Pentagon gyolaba n'oga nti nja kutuula wali ng'ewedde okuzimba ekituuti kijja kubeera mu center Katonda nga bali omulamu abanaamalanga okwatula obulokozi ate wali emmanju mu swimming pool nga bagenda babatizibwa Katonda nga bali omulamu abazenga ne bya media tebabirabangako abataasona na birambulako nga bakyasoma olaba ennyumba za short media tugenda kuziteeka okwo kwegamba kiri weetaaga bwetaazi kunoonya woonaakwata Katonda nga bali omulamu atukozese mulembe gwaffe. Mwebala batutte sente mu Centenary Bank, mwebala batutte sente mu Equity Bank, mwebala batutte sente mu Bank of Africa, mwebala batutte sente mu DFCU, mwebale abatutte sente mu Stanbic Bank kwa akaunti za House of Prayer zonna nga betuzibawa. Mwebale nnyo. Mwebale abaleese sente ku Canaan Land. Mwebale Katonda kibabalire. Mwebale mmwe abasuze nga mwetegese ng'ogani ho ezange ze neetema ngenda zitwalayo enkya eno wiiki nkugambye twatabuse buli kimu tukikolera mu full swing. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Munzikirize
nkomewo tutandikire we twakomye jjo kati katukirize akalango ok'oku radio n'ak'oku TV kayitewo ddayo ekitabo n'ekkalaamu owandiike gwali owala oba ali wonna wooli enkyokere mu banka wenyigire mulimo guno Sande tugenda kuba tukiggala Mukama akuwa omukisa mpumulemu katono akalango bwe kaggwa ddayo ekitabo n'ekkalaamu ate tugende maaso n'okugatta we twakomye jjo twagambye olina okwawula tovaawo. Soul Television Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama yebazibwe, Mukama yebala abakuumye, Mukama yebala abalabiridde, Mukama yebale abalwaniridde, Mukama yebale abagabiridde. Era naffe twongera kunyweza mavivi, twongera kukwata ssaala nga tugamba nti Katonda akume buli omu omulokole n'atali mulokole. Twebaza Mukama nti endwadde embi eyitibwa COVID-19 waakiri mu ggwanga Uganda etuuliddwa ku nfeete. Siffe ayi Mukama n'erinnya lyo liba ligumizibwa. Ate nga ne bannaffe bonna abali emitala w'amayanja era nabo Katonda abakuumye. Abali mawanga nga abantu bafa, abantu balwala, Katonda abakuumye. So twebaza Mukama. Okunoonya Mukama ddala tekuyiwa, yatugamba tatugamba ngako okunoonyeza linnya lye bwereere. Nzize nno olwaleero nga njagala kubebaza mu kisiibo kino eky'ennaku 40 mwebala okunoonya Katonda, mwebale okumwagala, mwebale okwewaayo, mwebale okukola buli ekisoboka okulabika nti Katonda abiyingiramu, si kubiyingiramu kokka naye n'okutugirawo ekivume. Mwebale abajumbidde campaign ey'okuwaayo muzine ennaku 40 abajumbidde campaign eyo ey'okuwaayo ku lw'okuzimba Pentagoni. Mulimo Mukama gutukwasiza, mulimo guli mu mulembe gwaffe. Ebyawandiikibwa bingi nnyo ebyogera ku bantu Katonda bayakwasa emirembe nga balina okumuzimbira, nabo ne babeera beesigwa ne bamuzimbira. Naffe manyi tugenda kubeera beesigwa era tugenda kumuzimbira. Tubeebaza olwa akawunti 5 ze twabawa ze mugoberedde okuba nti buli lunaku wabaayo abalipootinga abateekayo ssente. Twagamba nti twekutune mu groups 4 weeronderako wonaabeera weewaawo tukola omulimu gwegumu era n'empeera y'emu mu maaso ga Mukama. Katonda akebera mutima. Ne tugamba nti omuntu ajja kuwaayo emitwalo 2 abantu obukadde 5 million people. Okkirize Katonda naawe oyingire mu kampeyini eno ennene, oyingire mu mulimo guno omunene. Abantu 5 million ng'ojja kuwaayo emitwalo 2 gyokka, era ng'osobola oziwaayo omulundi gumu oba osobola oziwaayo mu bitundutundu paka ne zinaggwaayo. Ne tugamba nti wajja kubeera gurupu y'abantu akakadde kamu, abantu akakadde kamu nga buli omu ajja kuwaayo emitwalo 10 emitwalo 10 abantu 1 million people. Nga tukkiriza Katonda ndi eno project ffenna be tukwatagana ku miliyoni z'Abannayuganda 45 ne twerondako abantu obukadde 5 tusobola okumaliza omulimu guno. Abantu miliyoni 1 buli muntu bw'awaayo emitwalo 10 Pentagoni tuba tugimaze. Ne tugamba nti abantu abalala gurupu ey'okusatu abasobola abantu emitwalo 10 abantu ennyini nga be bali emitwalo 10 buli muntu n'awaayo emitwalo 5. Mwebale nnyo okubanga buli muntu yafuna waagwa era akola kyonna ekisoboka. Actually abaali beetemye nga ndi wa mitwalo 2 oba ndi wa mitwalo 10 oba ndi wa mitwalo 5 ate bongerayo buli kaseera bongerayo kubanga bakifuniddemu omukisa. Tewali awaddeyo n'aba nga talabye mukisa gwa Katonda. So ne tugamba nti waliwo n'abantu omutwalo gumu 10,000 people abagamba ffe tusobola okuwayo okuva mu mitwalo 10 n'eziri wakati awo okutuuka ku miliyoni ya sente era n'okusimbula okuva ku miliyoni okutuuka kumpi ku billions. Katonda nga bw'aba ayogedde naawe n'omutima gwo. Twebaza nnyo nti gurupu ey'abantu omutwalo ewaayo, gurupu ey'abantu emitwalo 10 ewaayo, gurupu ey'abantu akakadde akamu naye ewaayo,
gurupu ey'abantu 5,000,000 nayo ewaayo. Nzize nno olwaliro okubeebaza n'okubategeeza tubasabira omukisa era ennaku 40 bwe ziriggwayo ate sande egenda okuddako eribeera yakubawa accountability. Tukozesa akawunti kubanga y'engeri ennyangu y'okugatta nti mu banka eno waliyo zino, mu banka eno waliyo zino, mu banka eno waliyo zino, ekyo ne kiba nga kivudde mu kkubo. So banks 5 ze twabawa zonna muzijjumbidde era njagala okuziddiramu omuntu yenna ali mu puroguramu olwaleero alaba akalango kano ali ku Salt FM, ali ku Salt TV oba ali ku Salt Media App oba ku YouTube oba ku Facebook yaffe mu kaseera kano kennyini munzikirize nzire munnange akawunti zino ne banka mwe ziri. Tugambye banka ziri 5. Tusookera ddala ne akawunti yaffe yasookera ddala mu Centenary Bank. Akawunti eyo eri namba 31-0-3-6-00-6-1 eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri mu Centenary Bank. Wonna woogenda oba mu agent oba mu branch oba ku headquarter oteekayo sente. The account number where you can put your contributions towards the campaign of the noble cause of building the Pentagon, the house of the Lord, is account number 31-006-0061 in Centenary Bank, countrywide. The second bank account is in Bank of Africa. The account is in the names of House of Prime Ministers International. The account number is 70-71-53-0002. Account jetuna mu Bank of Africa njikuddiramu eri 7-5-3-0-3-2. Mwebale nnyo abagikozesezza okuteekayo sente ez'okuzimbira Mukama ennyumba gye tukkiriza nti tugenda gizimba mu mulembe gwaffe. Teriimu mu Afirika tewali walala weeri ne paakingi yaako, swimming pool, ebbatirizo era nga yonna bw'ogiraba. Akawunti ey'okusatu eri mu Equity Bank eri mu manya ga House of Prayer Ministries International eri account number 14-3-174-524 n'osembyayo 3. The account number in Equity Bank in the names of House of Prime Ministers International is account number 104-320-174-524 and lastly 3. Another account is in DFCU. The account is in the names of House of Prime Ministers International. Account number 015-636-589-187 and lastly 87. Account number jetulina mu DFCU eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri number 0-16-3-5-89-187 ne tusembyeyo 87. Account jetulina mu Stanbic Bank eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri account number 903-00-85-058 ne tusembyayo 4. The account number also to put your contributions in Stanbic Bank is in the names of House of Prime Ministers International. Account number 903-001-856-058 and lastly 4. Those are the 5 accounts that we have in 5 banks to ease your way of giving your contribution towards this noble cause. Whether you are saved or non-saved, this is a great assignment that God has given to our generation. God could not give us what we can't accomplish. I want to pray for you. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, bless everyone that you've spoken to. Bless everyone that has heard your voice in his spirit to go and put the contribution towards this noble cause of building your house at Canaan land, the house of prayer, the one that we call the Pentagon,
and all the structure for the parking. Let all generations of this person be remembered in the mighty name of Jesus. Kitaffe omulungi nannyini kisa, nsabira abantu bano bonna abawayo sente ku akawunti zino obalabisa omukisa, obakolera ebikulu, obajjukirenga abawaayo ku lw'okuzimbira Mukama ku ttaka lya Kanani, abawaayo ku lw'okuzimba Pentagon, ku lw'ekizimbe ekyo ekinene ekya parking. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu mbasabira okuba nga balaba okujjukirwa kuva mu maaso go, obaviireyo oyingire mu byabwe, obaggirewo ebivume byonna ebya buli ngeri, naye baleme okukoma nti bo be bakomye okugabana. N'abaana b'abaana baffe bonna bagabane omukisa gw'okukola omulimu guno mu kiseera kino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Weebale nnyo Mukama, ennaku ez'ekisiibo, ennaku ez'okwewaayo, ennaku ez'okuwaayo zigenda okugwako. Tukole accountability nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bw'otukwasiza mulembe guno. Era nsabira na buli alina ebbanja, na buli atalina mulimo, na buli abadde omulwadde, ekizibu kyonna ekibaddewo kiveewo mu linnya lya Yesu. Ngisabye essaala ku lw'abalokole n'abatali balokole balabe omukono gwo mu linnya lya Yesu. Mukama abawoze. Soul Television Femunyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubanga mwekuumira ku eno yokka, mwekuumira ku Salt Media, mwekuumira ku Salt FM zonna, mwekuumira ku Salt TV, abali emitala b'amayanja mwekuumira ku Salt Media app, ku YouTube ate ne ku Facebook. Mwebale okubanga muleeta bangi okubanga bawuliriza Salt. Mwebale okubanga ennamba ezo muziwandiise, Mukama akibabalire nga mukola kye muteekeddwa okukola mu mulembe gwaffe guno ogw'okwewayo eri Katonda. Nga sinaba kugenda mu Yeremiya 15 onyirole 19 tulina bangi abatwegaseeko benandyagadde bakole notice. Yes, abamu babaddeko jjo, abalala bapya bangi begaseeko olwaleero. Jjo twagabanya Yeremiya 15 okuva ku lunyiriri ole 19 okutuuka ku 21. Katonda ng'agamba nti bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange. Naye twagenda okutuuka mu ssomo eryo nga tugamba tusaanidde okubaako bye tuta, tusaanidde okubaako bye tweyawulako, tusaanidde okwejjako ebizitowa tusobole okubeera mu lugendo luno, tusobole okuba nga tuba ne future ennungi. COVID-19 ffe twamugjamu essomo, twalaba mu lockdown enjala bwetawaanya, as if that was not enough. Enjala ng'ekutawaanya naye nga ne landlord akubanja, as if that is not enough. Enjala ekutawaanya, landlord akubanja, neekaayaka nako ne kagwako, as if that is not enough. Nga tokkirizibwa na kuva waka, kuba oluusi enjala bw'eba ekuluma n'otambulatambula ogibuzaabuza, tewali akukyalira, toyina gwokyaza, olubuto olubanja, amasanyalaze, amazzi. His Excellency ne batandika omuforwardingira request z'abantu, abantu balemo basalako amazzi n'amasanyalaze, naye nga amasanyalaze geesala gokka. Twali twagwa dda mu katego kano ke bayita yaka, uniti bwe ziggwako ng'ovuddeko. Nasobola okwogera ne balandiroodi, balandiroodi bangi nnyo. Katonda abatuweera omukisa, babeera bantu balamu, ne bagaana okubanja ssente mu kaseera ako. Naye ate ne pulezidenti bwe yali alangirira, era ekyasinga okutawaanya abasuubuzi n'abalala bonna, teyagamba nti agamba bangi gavumenti eneegakwatako oba bannannyini bizimbe basonyiwe be babanja. Babagamba butababanja mu kaseera kano akali aka lockdown. Wabula nga lockdown bwevaawo mwambalagana mu kanzu ne landiroodi, era balandiroodi bangi abalinda balina ebifo ebikolerwamu nga balinda lunaku lwa kuggulawo lukka, abatalina mitima olwaggulangawo nga n'ebintu babiwamba, oba nga ayongerako ekufulu endala ng'agamba okuyingira okole omala kunsasula, n'omunnyonnyola n'omugamba gye mbadde sikola.
gula wonkole nja kusasula nagaana abamu ne batunda ku byabwe abalala ne beewola ne basobola okuba nti baddamu abalala ebintu ne babijjayo mu maduuka gye byali ne batandika bitundako nga babitundira waka abalala twabalaba nga emmotoka ezaabwe ezaafuuka maduuka abalala kwe kuvudde ne trend kati eriwo ey'okuba nti kati social media z'abantu bakolerako sente kati social media bangi tebakyateekako bya kuseka biki ebigenda maaso mu ggwanga biki bateekako bye batunda abalala bayawuzaamu wakati 50-50 ateekayo biri kubanga ababyagala bajja kubeerako n'ateekako ne products wangi ateekayo biri kubanga ababyagala bajja kubeerako ne products n'aziteekayo ate munnange era kirungi nnyo okwetegekera buli mulembe n'obaako by'olowoolezaamu abantu bagulira ddala bye basanze ku Instagram abantu bagulira ddala bye basanze ku Facebook abantu bagulira ddala bye basanze ku WhatsApp so ne kiyambako omuntu okulikavalinga data we naye abamu capital yanafuwa nnyo nga sente bananyini bizimbe ze babanja tezimuganya kusigala nga akyali mu kizimbe. So what they do today is called deliveries. Bannayuganda kati bakola business ng'owa Amazon. Enamba bagiteekako ne bagamba oba osiimye tukubire ku namba bweti tosasula nga tetunakutuusaako kintu. That is a good innovation. Okusinga okusiiba n'essimu abamu nga muzikyusa nozikyusa tokwata ya layisi okwata ya bbeeyi naye tekuwa wadde 10 ako nkasanyukira mwebala abakolera business ku ssimu zammwe to the extent nti abantu batundirako n'ebyokulya abalina restaurants abafumba ku mikolo balangira okwo to the extent nti abantu balangirako sumbuusa ne kabalagala ne amandaazi ne chapati era nagamba naye akola deliveries. Ekyo mbadde sinaba kumanya ngeri gye bakikolamu kubanga oli asobola ogandeetera sumbuusa 2 nga bw'oba ozikolera najja nankumbi ng'ali ntinda zimulabikidde bulungi olugendo lw'entinda ne najja nankumbi siraba sumbuusa we zikolera naye newankubadde ng'olusika order kabeera katono abantu bali organized bagula pikipiki ate nga pikipiki zinywa amafuta matono bino byenjogera ninga akunyumiza n'enkuwa amagezi era obiyingiremu bagula pikipiki ezinywa amafuta amatonotono ne ziba nga zitambula okukola deliveries gweoyinza okulooza nti akuleetedde sumbuusa 2 naye nga pikipiki eyo sente ezigenzeemu ntono naye nga batwalidde abantu bangi at the same time batwalidde abantu bangi atego era nga bwoba nti bw'oba ogula ekitabo ku Amazon ate tibakikuguza sente ezenkanankana n'ezirinya tiketi y'ennyonyi ogenda mu Amerika n'okudda naye delivery eyo ekyo ekyamatwali tetukimanyi nti baweereza ebintu bingi ne basigala nga tebalina kye bafiiriddwa. So mu lessons ennyingi ezajjira mu COVID-19 mwe twava ne tugamba nedda tuteekwa okunoonya engeri gye tusomesaamu abantu okukola emirimu nga tebavudde nawe bali weewaawo tukikola ne ku kituuti abajja mu church bapiikinga business ideas naye mu purogulaamu y'emisingi tuteeka nnyo essira ku ngeri gy'osobola okutoolamu amagezi agasobola okukutaasa. So mu kukizuula nti renti yatukosa yaka yatukosa amazzi gatukosa ezo wano woosula zakukosa ate n'eri gy'okolera ate nga n'abaana baali wali waka
ne tugamba bateekwa okubawa ebirala ebikolebwa. Bisobola okukolebwa nga capital mulina. Bisobola okukolebwa nga ebyokukola by'omaze okutegeera obulungi oluvannyuma ne weewola ssente. So kabadde ka recap akatonotono kayambeko ku bantu abangi abagenda batwegattako. Actually juzi tugenda ogenda ku satellite ya Star Times, ku dish ya Star Times channel 187 Soroti TV weeriawo nga tumaze okusomesaako ku bimu kati twagala tuddemu naawe ddemu okebere notice. Waliwo ensonga 7 ze twagamba z'oteeka okutwala nga nkulu. Wandiika ensonga esooka okusobola okuba nga tulwanyisa obwavu, tulwanyisa ebigwa bitalaze nga COVID, tulwanyisa embeera eyo newankubadde nga COVID taliiwo naye ng'olaba nti ekiriwo okulwana bulwanyi tekimala. Enjogere badde egenda ebuna buli wantu wonna nti akola omusaala tagaggawala. Abasasula omusaala tibasasula bantu mbu bagaggawale. Era mbwe ensibuko y'obwavu kwesiba ku musaala. Ne tuvayo ne tugamba nti abantu bonna bandiresigninga bayinza okulekulira emirimu gyabwe bwe banaawuliriza cheap talk. Buli gw'olaba aliko waali alina we yatandikira. Era ne tubagamba mu bigambo bitali bingi njogere mu bufunze kuba budde tuwali nti omusaala obuvunaanyizibwa bw'okubanga gukugaggawaza si bw'oyo akusasula. Wangi, your boss is not responsible of your development after paying you the salary. Omusaala gugaggawaza nga guteekeddwa bulungi. Tewali ssente ntono wabula pulaani yaazo yeyinza okubeera entono oba n'okuba nga tulinawo pulaani. Eriyo abafuna ssente nga tebalina pulaani. N'otunulira ezo zokka era bw'ozifuna pulaani z'olina za kuzisaasaanya so si za kuzizaaza. Buli afuna omusaala kimukakatako okuba ne pulaani ezaaza omusaala ogwo. Kimukakatako okubaako kyanoonya ekirala ekyokukola ekinaabeera ng'enkondo eneewanirira omusaala. Kikukakatako obutaba na mulimu gumu, magezi go ge gasobola okuyamba okumanya omulimu omulala gw'osobola okukola. Tutegeregana. Eno embeera nze nalaba nga eringa blessing in disguise. Kubanga newankubadde nga twaligesitalingayo abafudde naye ate si gwe muwendo gw'abali abafa mu mawanga amalala. Tutegeregana. Naye ate tetwaligesitalingayo bafudde enjala. Tetwaligesitalingayo bafudde olw'enjala. Nti kubanga emirimu gyabwe gyawummula kati n'olwekyo bafudde. Abo bwe bandibadde baakubaayo okusinga bandibadde baganda baffe ne bannyinaffe abasomesa. Naye ate weewuunye nti amasomero agamu nga classes tezinaba kugulawo tewali musomesa ali mu kkuba nduulu mu nguudo nti bamuyambe bamuwe emmere. Amakulu gaakyo nti COVID-19 n'emitawaana gye byayamba abantu okuzuula ebirala bye basobola okukola okubeera abalamu. Ng'ogyeko omusaala gw'obusomesa okuba nti mutono naye n'ogwo omutono ate nagwo ne guvaawo. Naye ate ne basigala nga bakola nga basomesa nedda ne bazuula potentials endala ze balina.
era bangi ne bommuza nti wayi P1 P2 P3 P4 P5 tebanaba kudda mukati mu gwe yali asomesa P4 oli kuki akanti nze ndi bulungi nze ndi bulungi ogwali omulimu ogwali main kati gwe gugenda ofuuka mayina nkiddamu omulimu ogwali main work main job is now going to become a minor job. Alinayo ekirala ekimuwa ennyingi wadde waliyo ekirala ekibawa ennyingi abamu tebagenda kulekerayo okusomesa kubanga okusomesa kirabo. Abantu abasinga obungi abasomesa Katonda abatonda nga basomesa essanyu lyabwe liri mu kulaba abaana nga balina kye babataddemu era bangi ne mu covid muno tebabonyebonye nnyo abaana be batwalanga baabwe abaana bababeeredde blessing. Nyina mikwano gyange bangi abasomesa bendabye abalinnye ku nnyonyi n'agenda e Bulaaya for the first time ng'ekimututeyo si kirala abaana be yasomesanga be bamututte ate nga bamulwanira bulwanizi. Abali e Sweden ne bamutwala e Sweden, abali e London ne bamutwala e London, abe France bagamba ateeka okujjako eno, abe Canada bamwetaaga nga musomesa nga abasomesa abalala naye ekirabo ky'omuntu kimuseguliza era kimutuusa mu maaso g'abakulu. Era mbaweerera amagezi nti ekintu kyonna ky'okola ng'owulira kirabo kyo, it is your gift from God. Kikole n'amagezi go gonna n'omutima gwo gwonna n'amaanyi go gonna kyagale nakyo kijja kukwagala. Mbalabye abasomesa bangi abatambudde amawanga, mbalabye abasomesa bangi abayise mu kaseera ka COVID-19 nga be basomesa be babakozeemu omulimu. Mbalabye nga babawadde capital babayambyeko be basomesa. Unlikely rather ne bana abasomesa beekalakaasa buli lunaku batamanyi nti abaana abo baana baabwe. Waliyo abantu aba owuninga abasawo n'owulira ng'omusawo agamba nazadde abaana twazadde ategeeza abooluganda lw'omuzadde nti tumaze okuzaala ali paati. Abasomesa abaddala nabo bagamba tuli mu bibuuzo, twatudde ebibuuzo, twamaze ebibuuzo, twatikiddwa, abeera paati. So abaali bagenze mu busomesa nga tebateekwa kubaayo kati embeera yabateeka bateekwa okubeera. Abaali bagenze mu busomesa nga bateekwa kubaayo Mukama yabatonera ekirabo ekyo bafunye ebirala bye bakola naye bagenda kuddayo basomese for passion naye nga beezudde. So waliwo omukisa ogwajja nga gwekwese mu kigambo kya COVID-19 abantu okuzuula okusooka nti obulamu mwe baalimu bwali artificial. Obulamu bwe baalimu tebwali bwa ddala. Oli mu nnyumba nga togyetaaga, olina emmotoka nga togyetaaga, olina bino nga tobyetaaga, obadde ospendinga booti nga teweetaaga okuspendinga bootyo. Ebyo byonna byali harmonized mu biseera bya COVID-19. Ne tugamba wateekwa okubayo emirimu emirala. Basebo ne bannyabo bw'oba otunidde abantu abatusaba obululu abaagala tubalonde bakola emirimu lukunkumuli. Era bwajja n'abaga nti nze nkulira kino ndi ku boodi y'essomero lino ndi ku boodi ya nankani ndi muwuma ndi muki n'agamba munonde ngenda kubeera mwesigwa. Bw'oba olonda ng'olonda omuntu ng'ogatta ku buvunaanyizibwa amaze okwanjulira obuvunaanyizibwa bw'alina yeesigika. Bw'olonda atalina buvunaanyizibwa wadde era naawe omanya ne kino ky'omuwadde toli sure. Tutegeregana. So the case is not to resign. The case is not that the salary cannot make one rich. The case is not that being employed is a problem. Not at all. The case is about how you plan.
mindset. Gwe lwaki otunulira ekintu kimu bw'oti nene tugamba tuwaŋŋane amagezi engeri gye tunaatunuliramu ebirala. Kyemanyi obadde okola notice okuva mu mboozi gy'owulira ku Salt FM ate naawali ku Salt TV. Kati ne tugamba nti ebintu bino 7 biwandiike. Ekisooka nga totadde ekiri kyokola obanga okirindirira kikomewo nga kyakugibwako mu biseera bya lockdown, kuŋŋaanya amawulire agakwata ku kirala ky'osobola okukola. Use your time to gather the information about something else that you can do. Kuŋŋaanya amawulire, kuŋŋaanya ebikwata ku bintu ebiwerako nga naye onoonyezaamu kyakukola. Noonyereza kubaleeta bino, noonyereza kubatunda biri, noonyereza kubakolera wali, olabe ojja luddawa. Ne bw'oba tolina capital si kyekikulu, pulaani kyekikulu, ekyo kiwandiike. Abantu bangi abalowooza nti koofune ssente pulaani enaakusanga eyo, that is a disaster. Kibanga kubeera nalungi naye nga tolina mpisa. Obulungi we buli n'empisa tolina. You are so beautiful without character. That is a disaster. Beauty without character is a disaster. Also, capital without a plan or money. Receiving too much money without what to use it is a disaster. Zikusala. Sente tezikulabamu. Sente nungi banange twetaaga sente. Naye sente etta. Omuntu agirina nga tanakyagikozesa. Sente erituwe bw'otogituma ekutuma. Kiwandiike. Sente erituwe bw'otogituma ekutuma. So, newankubadde nga kirabika sente teziriwo, kuŋŋaanya ebikwata ku by'oyagala okukola. Gather the information about what you want to do. Number 2, censure that information. Sengejja. Teeka notisi zo ku mmeeza olabe kiriwo ekitandikirwako, kiriwo ekisoboka, kiriwo ekitandikikako n'obusobozi bwo, oba ekitandikikako ng'ojja kwewola bwewozi. Number 3, yegwa mu misingi gye twabadde mu jjo. Salawo, yawulawo. Take a decision. Do not be indecisive all the time. Salawo. Take a decision. Nti kino kyengenda okukola. Bangi abatwala obudde buli kaseera nkyapulaninga, nkyakuŋŋaanya bubaka, nkyalowooza, mbirowoozaako, nkyabirowoozaako. Salawo. Jjo twakigabanye nti okusalawo bwe bulamu bw'omuntu. Number 4, after making a decision, do not waste time. Start. Start in a humble way. You don't have to have too much to start. You have to start and build the capacity to too much. Toteekeddwa kuba na bingi olyoka otandike. Tandika mu kukuŋŋaanya mu kusondasonda okwo osobole okutuuka ku bingi. Start small. Era owulira balina kye bayita SMEs. Then waliyo ne corporate companies. SME kitegeeza small and medium enterprise. SME kitegeeza small and medium. Olina okuba nga okkiriza okutandikira mu small.
enkulaakulana ekutuuse mu medium naye nawe oli entrepreneur start. You are not an entrepreneur if you have not started. Olugendo lw'otandiseeko ekigere luba lwakutuuka. Programu eno ogiraba etwala essaawa nnamba. Naye singa njogera ekigambo ekisooka tuba tujja gimalako. Wangi? Programu eno ey'emisingi etwala essaawa nnamba. Emabega waayo erinayo olunaku lulamba buli programu lw'ogirowooleza. Essaawa eno emu eba n'olunaku lulamba olw'okulowooza ng'olowooza ku programu egi. Buli lw'ogiraba oti nonda muno ogirowoozaako. Buli lw'ogiraba oti nonda muno ogirowoozaako. Give thoughts and time to what you want to do. But do it. Kikole, kitandike. So bwe ŋŋaana okwogerayo ekigambo, bwe ŋŋaana okudda emabega w'akazindaalo kano, bwe ŋŋaana okujja ku screen ya TV yo solotiyo, kitegeeza tewaliwo kyentandise era twali kyetugenda kumaliriza. Naye lugamba nti mbaaniriza programu emisingi olunaku olwaleero, basi eteeka ogenda essaawa neggwaako. Ebimu mbisanga wakati. Basaba ne banyabo tuwali atandika nga amanyi byonna. Katonda yekka y'amanyi byonna. Wangi? Ndi basaba ne banyabo tuwali atandika nga amanyi byonna. Katonda yekka ye Alpha and Omega. He is the beginning and the end. He knows the end from the beginning. Yensonga lwaki tubeera surprised nnyo bye tuba tulina mu theory nga si bye biriyo mu practicals. Kyobulaba ne bw'ova ne first class ya business era bakugamba nti do you have experience? Era wakati mu masomo gonna ge tusoma tusindikibwa ogenda okukola internship. Intern of what we are doing. So that ng'ofulumye obeera oyinayooko ka field experience. So biri byonna by'ogatharinze, by'ocomparinze, by'odicidinze, by'otandisa okukola okutegerera ddala ekituufu ky'okoze omala kutandika kukola. Omuntu yenna bakugambanga nti omulimu ogwo ngumanyi, mubuuze wagukolako. Bw'agambanga nti aa komaawo ebisigadde abenyumye nga bikuyita ku mutwe. Wangi? Omuntu yenna bw'agambanga nti ekyo kyogerako nkimanyi ng'ayagala kuwa magezi. Ekibuuzo ekisooka wakikolako kyoyagala okunyumizaako nti sikikolangako. Ayagala oba kunyumiza bya sister we oba bya brother we oba bya mukwano gwe, ezo mboozi za makubo. Nze nziyita mboozi za kumalwa. Olw'obutamu embalasinga tovaawo naye bw'oba olina gy'olaga obeera waddembe ogenda kubanga byabeera agenda okukugamba togenda bitwala. Always listen to the one that has experience. Don't listen to hearsay. Bulijjo ebiseera byo n'amatuugo biwenga oyo akiyiseemu akikozeeko so se yawulira nga boogera. So okutandika kikulu nnyo. Number 1, gather the information. 2, censure that information. Number 3, decide on what to do. Number 4, start doing it. Number 5, exercise the discipline of what you are doing. Buli kintu kyatukola kituwa discipline yakyo. Buli kintu kyatukola kituwa empisa zaakyo. Bwoyisa ekisibo ky'embizi ndi sole bwebanga ekofendinga.
sibo ise sibo kyente wanji boy sex sibo kyembizi sibo ise sibo kyente simanyo bano wembizi bamuyita mulalo nayo wente ye mulalo experience yazo ndala nnyo discipline yazo ndala nnyo embizi tekuta ente kuta nina obukakafu nti ente ekuta so discipline eyekyo kyobeera ogenda okukola ogifunira mu kyo kyennyini nabawa ekyokulabirako obudde bunziruseeko nabawa ekyokulabirako ne mbagamba nti bw'obeera omuto enseenene olowooza tosobola zitunda ebinyeebwa kubanga oyagala nnyo bimeketa olowooza tosobola kubitunda amandaazi kabalagala naye munnange bw'eba bizinensi mpozi ngeri yakugulidde naye oba wabazedde ebinyeebwa ebijiiko ebirimu ye disipulini eyo kapito n'amagoba ng'omaze obibala tomala galyako bwoto n'ekukabalagala bwoto n'ekunseenene bizinensi ekizisuula disipulini yaazo enkyanja kujjanga ekigambo disipulini ntegere kyekitegeeza mu Luganda empisa z'ekintu ozitegeera oli nakyo bino ebisigadde ebbali osobola okwekisesayizinga nga bw'oyinza okweyisaamu ng'omukyala omufumbo oba omusajja omufumbo naye ng'ate toyina mukyala bw'omala okubeera naye ekyo kirala so empisa z'emirimu gye tukola discipline work discipline self control that's number 5 more so when you are using other people's money ng'okozesa sente z'abantu abalala ate gwe olina okwegendereza ennyo number 6 enkyandoza tubiyite mu buyisi think about paying back or saving on what we started with lowooza ku ky'okuzaayo sente ezaakwewolebwa ze baakuwola oba ze baakwewolera oba nawe ze wateekamu tandika okusavinga olabe nga sobola okuvaayo namba 7 bizinensi yo giwa obudde bizinensi yo giwa obudde eyagala obudde ekyo tujja kirwako nnyo bizinensi mwana nga bw'otayanguwa kutuma mwana ne baga nti omukyala azadde noga nti banguweko akaana kagende kandeetere n'amazzi ne bizinensi bweto bweri tomala gagituma bintu kubanga watandise okukola Alozias Bugingo gegange programu emisingi kanjiwumbewumbire wano kubanga ate amawulire ga Salt TV amanyuvu gavuddeyo ate ne programu ya Salt FM na yezze tusinkana olunaku olw'enkya mwebale ekisiibo tewerabirani ku Lwomukaaga tulikananire ku Sande tumaleyo ddala 4 awatali kusaaga Mukama akuume. Soul Television Femunyo.